Ekitongole ky’UMEME kimaze ebbanga nga kiri ku ddimu ly’okubunyisa amasannyalaze okwetooloola eggwanga lyonna era nga bano be balina n’obuvunaanyizibwa bw’okuzzaawo emiti egiba gikaddiye oba egigudde ssaako okugaba n’okuggyako amasannyalaze eri abo aba bagafunye oba okugakozesa mu bukyamu. Kyokka kati mu kukola omulimu guno ebintu ebisinga bye bakozesa babadde babigula mu kampuni ngwira kati bano batandise kaweefube ow’okugula ebintu wano naddala ebikolebwa bannansi ng’emu ku nkola eyo kutumbula eby’enfuna by’eggwanga. Era nga tuzze matukiteeka mu nkola. Tumaze ebbanga kati nga tukubiriza abantu abalimi emiti, abalimi nga basimba emiti ne batukuza ez’amasannyalaze. Era omulimu guno tugukolera ddala. Bwe twogerera kati kumpi buli mwaka gugenda okuggwako emyezi 12 nga okwetooloola nga twakagula emiti 9,000 buli mwaka. Emiti emikalo ejjaffe ejja wano kubanga tuyina kampuni mukaaga zetukolagana nazo mu ggwanga lyonna. Omwogezi wa UMEME Peter Kauju agamba nti bazze bafuna okusaba okw'enjawulo okuva mu bantu ba wano era nga kati beetesitese bulungi okukolaganira awamu naddala abalimi b'emiti, abakozi ba transformer n'abalala. Be bagula ku balimi emiti gino ne batreatinga bulungi nnyo then ne bazireeta. Kati tuli mu kwekebejja n'ebintu ebirala byonna nga transformers wakati eriyo transformer nga bazikolera wano n'ebintu ebirala byonna. Omuti ogumu bwe guti okufuna connection ey'amasannyalaze kuliko obuntu bungi nnyo obujjaako kumpi bulinga 5 kati ebintu bino byonna tutandise okulaba nti tusobola okufuna ba local manufacturers asobola okubikolera wano ne tubibagulako kubanga wano tuba tuwagidde kampuni eya wano. Oba olina ebintu bingi nnyo by'otaddemu abaana mubawadde emirimu abakozi baffe bannayuganda abali wano ate era n'okulaba nti nabo beekulaakulanya n'ensimbi ezaalifulumye nti ate zigenze bulaaya ziba zisigala wano kukulaakulanya ggwanga lyattu. Kyokkono bw'abuuziddwa ekibadde kikyabalemesezza ategeezezza nti baali batandika dda mabigako wabula ne bafunamu obuzibu ng'ebintu ebimu tebituukanye na mutindo wabula nga kati ku mundi guno bakwatizaako bannansi okulaba ng'ebintu byabwe bitukana n'omutindo. Kampuni ez'enjawulo nyingi nnyo actually betutandise okwekebejja era n'omwaka oguwedde nga tubayitamu okulaba capacity yaabwe n'okulaba type ki gye basobola okuba nga bafulumya eya transformer. So tuzze tutambula nabo si omu si babiri naye era n'abasinga abamu bali mu jjinja abamu bali wano mu industrial area n'awalala wonna tujja tuuka kubanga tulina essuubi nti bwe tugula ebintu byaffe wano nga tubiguze wano naffe kijja twanguyiza emirimu gyaffe okulaba nti gitambula mangu naye ate era n'okutumbula enkola yaffe ekonomi yaffe eya wano eya Uganda. Titus Jemba, BBS Telefina, agesigika.